omukomemo kampuni y'obwannannyini eya Securex akulira ku kizimbe kya Kisezi ekisangibwa ku lubaga loli akubye puliida uli bafuusa emizibwa amasasi mu lubuto n'amuleka ng'ataasulawo taasibwa oyo ali ku mimwa gy'abantu kigambibwa nti asikale yona atandikirika amanyagi akedde ku makya n'alongoosa engatto ze nga bw'akutemu nikyokanga n'abakulira ku kizimbe kino bayingira wakati mulyango wabadde alongoosiza engatto ze aye emizibwa abadde yakamuyitako emmundu ye n'evamu amasasi abiri ne gakwata emizibwa eri mu lubuto ate ddala mu mukono nga kigambibwa nti asikali yeekonye ku mundu ye nga tagenderi nevamu amasasi osinzira ku babaddewo nga tebaagadde kulabikira ku kamera zaffe aye emisibwa asusi ku kimini ya sikaali ono era oluvanyuma n'atambula ayingire mu ofiisi ye esangibwa ku kizimbe kino wabula amasasi ne gamukwata nga yakava awali asikaali ababooda boda abadde okumpi bamugyewo ne bamulusa mu ddwaliro emengo okufuna obujjanjabi tutuuse ku emengo kyokka abasawo abatayagadde kulabikira ku kamera byatutegeeza nti bakola bwezingi okutaasa ayimbisibwe abaluga lwa ayimbisibwe nga balina ennyaabwe bakuŋŋaanidde ku ddwaliro kyokka abasawo ne babaga n'okulaba omulwadde bwebategeeza nti embeera gy'alimu teyeetagisa muntu yina kumulabako omusawo atugambye ali mu mbeera nungi wewaawo kati tatukkiriza abantu kugendayo abaagala omumulaba batutegeezezza nti si bamativu ku byawulira nti omusirikale amukubye essasi mu butanwa muganda wange lawyer Wilbur Muheereza akubiddwa amasasi nga yakatuuka ku mulimo ku makya tulina okunyolwa kungi olwekyo ekibaddewo neera tusaba gavumenti etuyambe erondoole ensonga zino omwogezi wa poliisi mu kampala emiria nolukuweesigire atangazizza ku mbeera eno nti sasi yali mukubye mubutanwa naye sofa akyetuwakalaba n'abajulizi wetwogeddeko nabo batutegeezezza nti ndoozi kyekyabadde kiwirwa kyekyokulumya mumwami kujja kweyalaza obulagajja bwemundu n'akikozesa olubi ate abantu abatandikire ku luvala lw'okusula ebibaluwa bikiro kitwala omunaku nga batiisatiisa okuteyita kabaka wa geto nikiira nga bikasuka mu maka ge ezana mu munisipaali makindi saabaga wa kisolo era addukidde ku poliisi eya cps nga asabyemu omukuumi kubanga obulamu bwe buli mu matigga ono atuukidde mu ofiisi y'omwogezi wa poliisi mu kampala emiriano luku weesigire nga tebakkirizaayo bannamawulire nga waliwo abampami nga besimanyi oba baani nga ku bigambo byabwe kwenasinziire okubeera nga nkolaki ne ripoti nga ku poliisi nasookera ku yeruboowa ne bakyamanira ebyalo ne bagamba kyekyaliwo so ne bamufuwaddinga ne ngenda eruboowa kati nkudde eruboowa mbadde wano ku cps ensonga y'emu gye nkyabagamba owesigira ategeeza nti niki alina okugoberera emitendera emituufu okufuna omukuumi egyo byonna emitendera tugimutegeezezza wawaayina oyita bali balina okuwandiikira ofiisi zaalina oyitamu kituufu kyentegeddeko nti wuwe waliwo ku cctv cameras ayina project egeeza okuba nti yalina embwa nazo projects nungi okuba nti olina embwa ezikkuuma nga kwotadde n'okuba nti asobola okukwatagana wamu ne baneiba be n'asobola okubategeeza incase waliwo ekikyamu ekigudde ewuwe ne basobola okuba nti nokubayambako Mathias Watukavobo, Nensa Bakulechi, Wakisakide Gwino, Wabukede TV.